Olere kkooti ya magye lwezeemu okuwulira okusoba okwali kwateekebwayo Banakibiina kya National Unity Platform nga baagala kkooti eno embule Banakibiina kya National Unity Platform 36 abaali baasigalayo oluvannyuma lw'okusooka okutaaka abasobe 13 abaateebwa okukaluka kkooti eno. Olutalo lwa kkooti ya leero lwetabiddwamu abantu okuva mu biti eby'enjawulo okubadde bakulembeze mu kibiina kya National Unity Platform wamu n'ab'enganda z'abasibe. Oluvannyuma lw'enjuyi zombiriri okubadde olw'amagye n'olwa bannamateeka ba National Unity Platform okukkiriziganya kkooti eno ensala yaayo, ssentebe waayo Lieutenant General Andrew Kkooti akawangamudde bw'ategeezezza nga kkooti bw'egobye okusaba kwabwe ng'agamba nti singa bano bayimbulwa bandiddamu okwenyigira mu bikolwa eby'okukunga abantu okwenyigira mu kwekalakaasa. The application is hereby dismissed. The state is ordered to expedite the hearing of the main case. We so rule done at Makindye this 15th day of February 2021 under my hand and seal of this court. Ensala weno enyogoza abamu ku binganda z'abasibe era abamu balabiddwako nga bakulukusa amaziga. Kinajjukirwa nti bano baakwatibwa mu biseera by'okubenja akalulu bwe bali bagenze ne Pulezidenti wa National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu mu disitulikiti y'e Kalangala era nga bavunaanibwa okusangibwa n'amasasi. Omu ku bannamateeka b'abasibe George Musisi akukulumidde kkooti eno olw'okugoba okusaba kwabwe n'ategeeza nti kati bagenda mu kkooti enkulu batwaleyo okusaba kwabwe era eragira abantu baabwe bafune obwenkanya. Mu mateeka omuntu waaba tawadde kweyimirira okusaba tekuddiddwamu oteekeddwa okuwa ensonga. Nitekudiddwamu olw'ensonga eno neno neno. Ensonga ezo zoowa tezisanyu kubanga zaakulowolereza oba zaakuloota buloosi oba zaakuteebereza. N'olwekyo nga kkooti bw'ekoze olwaleero ya Mwami Kkooti. Ekiddako tetugenda kkoowa kunoonya kkubo lyonna mu mateeka okulaba ng'abantu bano bayimbulwa. Twogeddeko ne bannakibiina kino ab'enjawulo ne batutegeeza bwe bati. Bagoberera amazima gayinza okuba nga galuma ne bagoberera amazima nti bye bakola leero bijja kkomawo gye bujja bwe gaba mazima gajja kkomawo naye gajja kkomawo bulungi. Eddy Mutwe mukwano gwange, Nubian Li mukwano gwange, awaka ntuuka era tetulina pulaani yonna gye tulina nti oba eri against the law. Tumanyi kintu kimu titwesize Mukama Katonda, twesize n'abalonzi. Kkooti eno nga tennatuula waliwo ab'enganda z'abasibe abaganiddwa okuyingira ne basigala wabweru wa kkooti eno wabula bafunye amawulire nga kkooti bw'egaanye abantu babye okubeeyimirira batandikiddewo okwemulugunya ekiwaliriza poliisi y'amagye okubagobaganya nga bwe bakuba emigoba nte era wano n'abamu bazirise. Bano baddiziddwayo ku alimanda mu kkomera e Kitalya okutuuka olunaku lwe banaasalawo okutandika okuwulira omusango gwe bavunaanibwa. Poosiano Mukibi, BBS Gambuuze.